motoka eno nayo bajinseera. Motoka eno bannange. Kompyuta yayo nno yafudde yeetaaga ku updating. Manyene motoka za kompyuta kati buli kompyuta yayo webanga tekyasika signal. Motoka za satellite. N'okuvuga emmotoka ey'ebbeeyi ngate ya bbeeyi nnyo nakyo kibi. Ate munene nali sikimanyi. Okitegeera okuvuga emmotoka nga ya bbeeyi nakyo kibi. Bana emmotoka eno ebonyaabonya. Kati ino kompyuta ndoza network. Ogenda n'ogistartinga ate eyagala fingerprint. Olina okutunuzaamu eriiso. Kwegamba Really, okuvuga emmotoka ez'ebbeeyi mu ggwanga eriri third world. Loli waliwe gwe nali ntwalako ng'ebigere bigubye. Naye ate ojja tula mmotoka yange ng'ogubye ebigere. Funa ekyangwe n'amazzi onaabeko. Omunaku oyo yagenda nkolimira. Twakasooka okulaba abalina amamotoka nti eno si ya nnyoko. Mulabika mulabi bangi abalina amamotoka naye eno si yammwe. Numa yaba nakumina ebyo bye mweyogeza. Abantu bakuyambye, bakuyamba buyambi, ate omera entondo. Nze bwe nali ndi ku bodaboda niye antwalanga. Kali nero omunaku gwe nasanga mu nkuba luli, atobye yenna. Gino emito gye n'emmotoka gyokya. Kasita ewulira nti onnyogoze. Emito gyo gyennyini gyokya. Gikukaze nga system egenda kufa. Yenna atobye ne mugaanja kutwala ku lw'omusana. Yadda wali mu mbizi zaabwe abanaku gye batula mmalwa kunjogerako. Junior alina olugezigezi. Ne mugenda emmotoka tebampolampole. Wali mulowooza ebintu tusinika mannyo kubituwa. N'ojja ow'omuntu akuwadde onwere mu giraasi ze za bbeeyi. Omala gazikwata egiraasi ogyasizza owoza musole. Abanaku omwaka guno mweddeko. Ebintu by'abantu mbikwate bulungi. Nenabe nasanze besigamye emmotoka yange. Nembagamba bane muve ku langi mujja gikalabula. Kuba tebalina amamotoka bali ku boda boda. Yalowooza langi ya boda yegenda ku motoka eno. Abanaku nabasanze bange. Nenga wama balina amamotoka mukibe nti kasikulwaki katono. Ofuuyire emmotoka yonna. Ne bakuba emimiro, ne babeera mu masabo. Obudde bwe mumalanga mutuwalana singa mu buzimba mu amayumba ne mwebaka. Ne nubalaba bakufuyira emmindi ne bakusonga mu emimwa mwamwa. Guruze buno obugagga bwe tuliko twa bijja bigereke.